Mwattu bwe weegendereza ebirooto byo birimu ennambiko. Buli muntu yenna aloota kyokka tulina okufuna enjawulo ebirooto bye twalootanga nga tuli bato oluusi nga tuli mu P1, P2 ate ne wabaawo ebirooto by'oloota okuva tugambe P4, P5, P6, senior 4 paka kati gye buli eno. Ebirooto ebisinga bibaamu ennambika ez'enjawulo era osobola okusinziira ku birooto singa oba omanyi obitaputa oba singa ofuna abitaputa osobola okusinziira ku birooto ne weetereeza. Edda okumanya n'okutegeera abantu baakuggyanga mu nnambiko ze baafunanga ku mitwe gyabwe. Okusamira yali nsobi, abantu baamala kusobya buli omu n'ammibwa kye tuyita okumanya n'okutegeera. Awo nno abantu ab'enjawulo ne batandika okuddukira mu bannaabwe okusaba obuyambi, kwe kusamira kwe mulaba olwaleero. Naye olubereberye wabangawo okumanyisibwa okuva eri Mukama Katonda. Abantu bamanyisibwanga mu birooto, bamanyisibwanga mu maloboozi, bamanyisibwanga mu ndowooza. Wabula okusobya kuzze kulanda okutuuka ku mulembe guno. Ensobi bwe zajja mu bantu, baabamma okumanya n'okutegeera okuva eri Mukama Katonda. Era buli muntu n'afuuka muwutta, buli muntu n'afuuka mubuyabuya, buli muntu n'atandika okukulanga ng'akulira ku muwawa. Wabula okusamira si si kye twandiise obulambulukufu. Okusamira kugolola nsobi. Okusamira kusobolola n'okuggyawo ebyo ebitukozesa ebikyamu okugeza famire eyinza okuvaamu abalalu, ababbi, abeemakuzi nga bw'owulira nti omusajja yakutte baamusanze ku nte oba ku nsolo oba ku mbuzi ekintu ekitaliiyo mu nsi muno oba nti omwana ewaka yeeronda naye ng'ate emmere alya buli kimu bakimuwa fiizi bazimuwa ate ng'omwana alimu engalo ekyo kye bayita okusamira. Okusamira kitegeeza nti empewo zinajjanga oyagala oba toyagala okussa ng'omira. Empewo bw'eba erina ejja nga lw'esooka oyita mu bulumi osobola okulaba nga ensi esituka w'otudde olaba oli mu bbanga naye ng'ate abakulaba balaba otudde ku ttaka. Amaanyi gakusitula ggwe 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 mu kwewulira osobola okulaba ensi ng'etambula, osobola okuwulira ng'alina kamunguluze, osobola okulaba ng'emiti egyewuuba, osobola okulaba ng'atanywedde ku ttaka kubanga empewo zikwewula nga zigenda okukutuulako. Okitegedde? Kakati okwo kwe kusamira nti empewo egenda okukuggyako mulimu abamu be zijjako ng'olaba nti empewo eringa gw'esibira mu kakutiya esibeko waggulu ng'olaba nti emukwataganya bukwataganya. Kakati akukozesa omukolo ogwo n'ayitibwa omusamize. Omusamize nti bw'ogenda ew'omuntu omukugu oba omulubaale oba omuganga n'asobola okukulondoola n'akugamba nti guno muzimu gwe gukuluma oba musambwa n'akugamba nti kola kino na kino gujja kutereera kitegeeza nti omusambwa ogwo emize gye gubadde gubakozesa gigenda kuggwaawo gigenda kukoma kati ye musamize omusamize okitegedde ate mu bachwezi bamuyita omusamizi Okitegedde? Kuba nti Abachwezi ababereberye bajjanjabisanga obusa bw'embogo, bwe baabanga tebabufunye nga bavumuzisa obusa bw'ente. Era ddagala nnyo. Abachwezi tebatera nnyo kunoga bikoola bya miti. Babinoga naye nga si si nnono yaabwe nnyo. Abachwezi tebakozesa ddagala. Abachwezi basaba Abakama butereevu. Abachwezi ddusu lyabwe amazzi n'obusa, entungo, obulo, ebintu ebifaanaganako bwe bityo, n'okugabula amata, n'okunaaba amata. Amazzi, amata, ddagala lyabwe nnyo, n'obusa, ddagala lyabwe nnyo. Kakati baabeeranga n'olubengo nga babeera basa obusa bw'embogo oba obusa bw'ente. Kati abantu abo gye baabeeranga, bano abaaboogerangako Bagambanga nti abasamizi, obusa bw'ente bwafuulibwa emizi. Kati oli bw'aba boogerako aga nti emizi bassa, oba tugambe nti biwembogo bi. Kati nga naye obw'onoogamba nti omwana apamye wali bbi, ate omulala n'ajja n'agamba nti omwana apamye wali emizi, ate omulala n'ajja n'agamba nti omwana apamye wali amazi. Okitegedde? Kati nabo ababoogerangako nga bw'onoogamba nti abantu abali mu lusozi lw'egindi abasamizi babasanga nga bassa obusa bw'ente nga bwe baggyamu eddagala erivumula abalwadde. Kati ababoogerako babaga nti abasamizi. Kati mu bucwezi bayitibwa abasamizi, ate mu Buganda bayitibwa abasamize, nti abasamize emize gifumbekedde mu nnyumba ya kitammwe. Bwe munoonya emmandwa ne muzitereeza, emize egyo ababadde babba, ababadde beemakula, babadde bakola ebyambyone bikkakkana. Kati gye mugenze w'omuganga n'ayitibwa omusamize, ate gwe alinyibwako empewo oyitibwa nti ossa omira, kwe kusamira. Okitegedde? Kakati mu mbeera bw'etyo, kugamba twagala tulabe nti omuntu yandibadde n'ennambiko ku mutwe gwe, era omuntu singa bafunye obulambulukufu asobola okubaako ne kye yeetereeza ye nga ye first aid mu maka ge. Alina ebintu by'asobola okumanya era n'amala nga tannaba kusesetula kigere kukitwala ku musawo nti ye. Okugeza waliwo ekirooto ky'osobola okufuna nga olaba omusiri gwa lumonde nga si mubyale, nga tekuliko malagala. Ogwo gutegeeza malaalo g'ewammwe. Singa olaba ebikata bya lumonde nga si bibyale, nga tebiriiko malagala waggulu, kitegeeza amalaalo g'ewammwe. Awo oba osobola okugenda n'olima ekijja n'omanya nti ekijja kimpita. Singa olaba ente nga zikugoba ziba nsunguwavu, oba n'ogiyitako nga nkambwe, era awo oba osobola okufuna okumanya n'okutegeera nti kangende ewaka nneme ku kijja. Ebintu ebimu first aid mugisobola. Mwandibadde temukyayenjera nnyo na kuzunga nnyo. Abantu abasinga obungi abamu first aid mugisobola. Abantu mwesiruwazza, temukyagala kulima bijja. Kati ate bwe mutambula ku basawo, oluusi akantu katono, oluusi omusawo n'akazimbya, naye nga akantu katono nnyo. Oloota ebikata bya lumonde ebitaliiko malagala, kintu kiri kimu, genda mu kyalo olime ebijja. Ente zikugoba, ente ezikugoba ziba zirina kye zikubanja era ziba nsunguwavu. Wabaawo ensonga lwaki zikugoba. Okitegedde? Egyo giba mizimu. Okitegedde? Bw'oloota ente nga nzirugavu nga zikugoba oba nga oziyitako nsibe, kituntundu kya Kabaka Bulamu, mwe babagamba eyo nti malogo. Bw'oloota agabizzi, oluusi gaddugavu oluusi ga bitanga, Mulongo Kizza y'aba akubanja. So omulongo Kizza si ye mbizzi, wabula gwe mwoyo ogusingayo obubi, empewo eyo mwekulagira nti si nnyangu, kubanga embizzi tebagirya. Embizzi eringa kyesitaza, embizzi yakolimirwa olubereberye. Kakati omwoyo okukulaga nti ndi wa bulabe gukuloosa embizzi eyo, era ne gukugamba ojja kumala kuntereeza nnyo okuggyawo embizzi, kuba tetukkirizibwa kulya mbizzi, tetukkirizibwa zirunda abalubaale wadde okusemberera we bazookera. Okitegedde? Kyokka omwoyo guli gwo gukulaga nti ekyo ekintu bw'okiraba kirwanyise okiggye mu bulamu bwo. So okuloota embizzi si yetegeeza nti Mulongo Kizza, no. Ekyo kiringa nga kkubiro nti bw'onoolabanga embizzi olina okulwana ennyo okulabika nti obubi bwayo obujja mu bulamu bwo oba mu lubaale. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Akati osobola okuloota emmotoka Pajero oba Prado, emmotoka ezo ez'ebbeeyi enneneko. Emmotoka ezo zibeera za bakabaka. Kabaka Ndawula, Kabaka Bulamu, kasita oziroota omanya nti ye ye. Okitegedde? Osobola okuloota emmotoka, no, osobola okuloota endogoyi oba embalaasi. Ezo ze ntambula z'abasajja abagagga ez'okulirako obulamu. Kasita olaba endogoyi oba embalaasi omanya bumanya nti oyo kabaka ya mmanja. Kasita mu kirooto ky'olaba enjovu omanya bumanya nti oyo kabaka ya mmanja. Mu kirooto kyo bw'olaba ggoonya, n'olaba engo, n'olaba enkima, N'olaba enfudu, n'olaba obumyu mu kirooto kyo, obumyu, obusolo bwe obutonotono ng'obumyu, omanya bumanya nti oyo mulongo Mayanja ammanja. Sooka onoonyereze enkima zirya ki, ogule ebibala eby'amenvu ffene. Onoonyereze enfudu, ggoonya, emisota birya ki, onoonyereze ofune amagi. Kati bw'omala okulaba engo mu birooto byo, kati ekyo kijjulo. Amenvu gali stands for nkima, amata stands for kapa. Awo bwana obuto bw'olaba mu birooto byo stands for amata. Okitegedde? Amata, kapa, abaana, ebibala, oloota enkima, ebintu bwe bityo, otaddemu ffene, obutunda bwe bityo ebiriibwa enkima. Ggoonya, misota, nfudu, otaddemu amagi. Kati ebintu ebimu first aid musobola ozzikola ewaka. Singa muba lubaale bugassigasi kugattagatta n'ogabiza n'oyawuza n'ofuna ansa. Okitegedde? Naye abasinga obungi mulina ebibalumaaluma mu mibiri, ebisulo, ebintu ebibatudde mu bifuba, mu bibegaabega, n'otambula ne bakugamba oliko embeera enzibu, amalalo gammwe galiko eddagala, ate ono muggyawo yakusimbira kino. Bantu abasinga ne mulowooleza mu malogo, amalogo gaawudde yawudde mu bantu, ate n'ababalagula amalogo nabo bakola bubi. Bintu bikutudde mu kifo, olina ebintu by'olaba mu kirooto, kyokka ebintu ebyo bibuusa amaaso, bagambye nti oliko eddogo. Otandise okunaabanga eddagala, oluusi onyookeza eddagala bw'olaamiriza neighbor, ate nga neighbor talina kye yali akkoze. Olw'okuba neighbor mwasoowaganamuko ne muyombamukko katono, kakati buli kantu akakutuukako ne bweweekoona akagere, neighbor andoga, neighbor alina by'ankola. Bw'ogenda ku musawo ate ggwe weeyogeza n'ogamba nina ekikazi awo kindi bubi ku mulirwano, tekinjagaliza, kikazi kiyombayomba, kintunuulira bubi. Omusawo n'obeera ng'omuwadde oluwenda. Kubanga omuntu bw'omugamba nti bamuloga, 100,000 ayanguwa mangu ogisowola mu nsawo, n'enkoko agitunda ku luggya. Okitegedde? Kakati ne kijja kibeera nti abasawo bakola bye mwagala, wabula abasawo tebakola kiva mu ndowooza zaabwe, kubanga bwe kinaava mu bukugu bwabwe, ate oluusi temujja bawa ssente. Bw'anagamba nti muzimu, naawe okukaabakaaba kukususse. Kati alina okugamba ekintu ekinene ekinakweraliikiriza ne kikutiisa ne mu nju. Naga nti eddagala liri mu mulyango, eddagala liri mu kamooli, eddagala baalisimba ku kiggya, naye katutumeyo ejjembe liriggyeko. Okitegedde? Mu butalabika. Kati awo bakuweeyo ekiragala ekikkakkanyamu emyezi ng'ebiri, bakuweeyo awo dduka ekibabu, bakuteeremu binga bazimu, basobola okukuteeramu kandabe binga bazimu, basobola okukuteeramu binga bazimu, dduka ekibabu, omutatembwa, basobola okukuteera. Okitegedde? Olugobango, ekiragala ekyo singa okinaabako ekyo ng'okigasse n'okinaabako, bwe guba muzimu gusiriikirira emyezi ng'ebiri, n'otendereza omusawo, ne wayitawo emyezi 3 ne biddamu. Awo ate kivaamu si kwe kubuuka ku musawo oyo n'ogenda ku mulala, kye kibaviirako okwenjeera. Naye singa abasawo baali boogera amazima, singa oba oli awo singa munywerera ku musawo omu. Naye lwakuba nti mulimu ekitundu ky'okukola ssente kye kikyaleesa obuzibu. Okitegedde? So ng'ate amannya gafa, erinnya lifa. Kitegedde? Musawo asobola okuba erinnya alizimbidde ebbanga, yakajjanjabira emyaka 15, amannya gaba gafa. Nagenda ewuoyo n'atanvumula, naye ng'ate oluusi ekintu yakimanya n'ate n'ayagala asooke oluusi ateekemu akatundu akakola ensimbi. Kituufu, bw'osamirira lubaale aba akuwadde kulya, naye ate oba olina okufuna amagezi agagoba enswera ku bbi. Okoze otya okukola mu mulwadde ono ssente, naye ng'ate sitiiru olina okunzika ng'omuwonyezza, ng'ekimuluma oluusi okirambuludde. Kati awo wonna oba olina okuba mu magezi agagoba enswera ku bbi nti fayini, muwe by'omuwa ate mujjanjabe. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati ebintu ebisinga obungi mulina obbimanya. Oloota akagaali, akagaali ka Muwanga. Nga bw'oloota akagaali ng'okavuga kakudaaganya, gendako ewa Muwanga enseke, mutwalire ebibye. Oba gendako mu mbuga yonna oyiikirize ekyoto kya Muwanga. Oloota abasirikale nga bakugoba, oloota abambadde ebibomboola, ebyambalo by'amagye, ebintu ebifaanaganako bwe bityo, ago mayembe. Mayembe ga Kabaka Ndawula gambala green. Mayembe agasigadde gambala ekyambalo eky'ekikuusikuusi kiddugavu biki, ago gonna ge mayembe ga bakabaka. Mwe muli ba Lubowa, Bagaboggola, Kalondoozi, Kasajja, Katabaazi, Namuzinda, Nalubowa, Nambaga, Kizuuzi, Twala, Lukwata, Kasajja, Katabaazi, kitegedde, Kalondoozi, Kiraalire, Namudaala, amayembe gonna, amayembe amayitirivu mangi nnyo wano. Okitegedde? Ge gakweyolekera mu bitundutundu eby'ekisirikale. Kati bw'omala okumanya ekintu bwe kityo, Teekawo endeku first ng'okyali waka, ogambe amayembe g'ekika mbalaba jjajja munkuba muntuntuza jjajja. Ndoota abasirikale, ndoota kafiyu mu kibuga, ndoota abasirikale bagoba abantu, ndoota ebyasi nga bankuba amasasi, biki biki ebintu bwe bityo. Sooka okole first aid ewaka, sooka ogule endeku giteekemu omwenge, okitegedde? Funayo omuggo oguliko embowabowa, nga guliko embowabowa, gusimbe mu nsonda, teekawo endeku ng'erimu omwenge. Gamba jjajja Lubowa n'abasirikale bonna, amayembe gonna amayambi, amasakirizi, jjajja mbalaba naye sirina mwasirizi, nsaba musinziire ku muggo guno gwe ntaddewo. Omuggo guba gulina okuba nga guliko embowabowa. Nsaba musinziire ku muggo guno gwe ntaddewo n'ekita ky'omwenge kino, jjajja bwe guba muzimu n'ebirala bye simanyi jjajja mumpe obulambulukufu. Naawe osobola okukola obusinziira awaka nga tonnaba kutambula. Kati obusinziira obwo oluusi busobola okukuwa ekiddako. Okitegedde? Kakati waliwo ekirala n'oloota oluusi mavuuvuumira, ebyo byonna mayembe. N'oloota ennyonyi z'erikopita, ebyo byonna mayembe. Okitegedde? Bw'oloota ennyonyi miigi, oyo jjajjaffe Kiwanuka. Ennyonyi zino zino ennyonyi zino ezaffe ezitali erikopita, ennwanyi ezo n'ennyonyi endala, okitegedde, ze zitegeeza jjajjaffe Kiwanuka. Okuloota abantu abambadde ebimyufu buli budde, okitegedde, jjajjaffe Kiwanuka. Okuloota waya z'amasannyalaze, okuloota ttooki, ebimyanso, omuliro, jjajjaffe Kiwanuka. Muliro gukwokya mu magulu, mu nnyama, jjajjaffe Kiwanuka. Okitegedde, ekintu kikufuuyirira ku kibegaabega, eryo litera kuba jjembe. Ekintu kikufuuyirira, owulira ekintu ekijja ne kikufuuwa ku kibegaabega, eryo litera kuba jjembe. Era bwe kimala okufuuyirira ate ne kikutuula mu kifuba, eryo litera kuba jjembe. Kakati okufuuyirira kw'omuzimu kwo kulala. Gwo omuzimu owulira mpewo ng'ekuyiikira oba ng'ekutomera, n'owulira obunnyogovu n'oyiwa olutiko, ogwo gwe muzimu. Ate empewo y'omu byenda eyo ya Basese, ya jjajjaffe Mukasa. Mpewo ekufuuwa mu byenda muli munda, owulira mpewo ekufuuwa mu byenda, oyo jjajjaffe Mukasa. Kyokka ate empewo y'omuzimu yo, empewo era ekufuuwa ng'era bw'ekufuuwa tugambe mu budde bw'obutiti, naye ng'ate buno si bwa butiti, oluusi akasana gyekali, oluusi tewali na kiraga nti waliwo ekiddedde, ggwe n'oyiikirwa empewo ne weezinga, oluusi n'oyiwa olutiko, ogwo muzimu. Oluusi waliwo abantu abamu nga balina oluntu ku mubiri nga lulinga olutiko naye nga terubavaako, nga lwakwo, ng'olususu lulinga olw'enkoko nga kuliko olusolo, ngeri ya lusolo, naye ng'ate oli bw'alulaba alaba lutiko nga lwakubuna omubiri gwonna, ogwo guba muzimu. Okitegedde? Muzimu. Era twabaga nti omuzimu gukulumisa omutwe nga omutwe gukusimba mu liiso limu, oluusi ne lijja n'amaziga. Muzimu gukuleetera okwayuuya, muzimu gukuleetera okwayuuya, bwe bityo. Omuzimu gukuleetera okulumwa mu ndera, gukuleetera okulumwanga mu lubuto ng'ogenda mu nsonga, muzimu. Okitegedde? Ate ebitambula abakazi mu lubuto ne biba ng'omwana, obaako maama Nnaalongo n'abalongo be. Maama Nnaalongo oyo aba atambulira mu musota era ng'ayita n'omulongo Magobwe. Abakazi babeera n'ekintu ne kikutambula ne kidda eno naye nga kiringa musota muli munda, obaako omusambwa gwa maama Nnaalongo. Okitegedde? Era obwo obulongo bwe bubeera bukutambula munda. Okitegedde? Okulumizibwa olubuto ng'ogenda mu nsonga guba muzimu nga gukubanja, era emizimu egyo gitera nnyo okuleeta nabbuguma mu lubuto, abakazi abamu okubeera nga bavaamu embuto oluusi nga tebazaala. Muzimu ogwo gutera okulumisa abawala abato mu ndera nga buli lwazigendamu alumizibwa olubuto. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale ebintu ebisinga obungi ennambiko tuba nazo. Okitegedde? Kati wano waliwo omukyala. Omukyala ono yeddira mutima. Okitegedde? Omukyala ono yeddira mutima. Omukyala ono agamba nti yabadde mu kyalo ewaabwe. Njagala tuwulirize bulungi obubaka bwe kuba bukulu nnyo, ate naawe abuwulira oba obufunamu ekyokuyiga. Kubanga ono lubaale yajja kkuba nsi, ekikuba gundi kye kikuba gundi, kye kikuba ono. Oli by'ayitamu okubonaabona bikyukamu katono, genda okusanga n'oli by'abonaabona era by'ayitamu. Kale mulimu n'abantu abamu abatatawaana kuwaayo birooto byabwe, nga bw'awulira ekirooto kya munne amanya ekimuluma era n'ategeera ng'afunye okumanya. Kitegedde? Kati muwulize bulungi obubaka bw'omukyala ono. Omukyala ono yeddira mutima, era ng'omukyala ono muzzukulu wa Namugera Kakeete Bbaali, era nga ab'omutima bano Banyolo bajja buzzi. Ab'omutima bano abasinga babeera bampi, abamu entumbwe zaabwe zitera kuba nnyimpi. Mubeeramu abawanvu naye babeera ba muswaba, batera kuba bampimpi. Ab'omutima bano obugere bwabwe butera kuba bumpi, kaba kampi, obugatto bwabwe bubeera bumpimpi. Abawanvu babeeramu naye ba muswaba abawanvu. Ab'omutima bano batera kuba bakazi bampi n'abasajja bampi n'obugere bumpi. Batera kuba Banyarwanda, bava ku nkengeezi za Burundi bwe batyo. Naye nga ab'omutima bano baayitira nnyo mu Kiziba. Ekiziba nno ndowooza ye watudde Abaziba. Ekiziba eyo baafunayokko endyo nga bw'onoogamba nti ne twewasaamu, kubanga mu Baziba baasiisira, baasiisirira ddala. Ab'omutima bano Banyarwanda. Obuvo, obuvo bwabwe olubereberye jjajjaabwe yasooka bw'ava, bw'ava ku nkingizi za Burundi, yasiisira, yasiisira ku nkingizi za Tanzania mu Baziba, n'asiisirayo ne bazaaligana, okwezaalamu, okuzaaliragana oba okuzaaligana oba okuzaalagana, kwegamba nti ne ba okuzaaliragana oba okwezaalamu. Ndowooza nga bw'onoogamba nti ndi Muganda ne mpasa Omunyarwanda ne tuzaala abaana, olulyo ne tujja tugatta emisaayi. Kati ab'omutima bano ku kitundutundu ky'Obunyarwanda n'eky'Obutanzania bali Kabaani na Ndongo, no ku Kyabaziba bali Kabaani na Ndongo. Kati jjajjaabwe bw'ava mu Kiziba, abaaliwo baasenga era baatambulira ku mazzi paka Bbaale ku mpuku, era empuku eyo jjajjaabwe omubereberye mwe yasooka okusulanga mu kibira omwo. Jjajjaabwe omubereberye yali tategeerekeka, naye nga nga bw'onoogamba nti abantu b'edda baali tebatya, amayumba gaali matono mu nsi, emiriraano mitono, abamu baava mu bibira okutandika okwerimira n'okutandika okutondawo amakubo agaabeeranga mu malungu bwe batyo. Kati empuku eyo yabeerako ennyumba ey'e Bbaale. Olunaku olumu yabeerako ennyumba, era empuku eyo yafiiramukko n'abantu abaasooka. Era ekibira ekyo kirimu bye twandiyise ebisigala by'ab'omutima abaasooka. Okitegedde? Kati ab'omutima bano bwe bagenda nga bagundiira, ate baafunamu okwewakanya ne bafuna jjajjaabwe omulala, era ye nga si mukambwe, mulwadde, yagezaako okubalwanyisa alye entebe. Bano, bano ne bakomba kwerima, era kyova olaba nti bo beeyita ab'omutima omusagi, naye omutima omusagi teguliiyo. Era omutima ogwo oba ogulaba mu kifaananyi kyagwo, gulimu effumu oba ekiguyiseemu wakati, ekiraga nti omutima ogwo teguliiyo. Teri mutima guli mu muntu oba mu kisolo nga gulimu ate olukato oba ekiti oba effumu. Omutima ogwo gutegeeza nti gukola obwakyewaggula ku mutima, ku mutima omuyanja. Okitegedde? Omutima guli gumu, omutima omuyanja, nga be bazzukulu ba Namugera Kakeete Bbaale, bazzukulu, bazzukulu ba Bwanika, bazzukulu balina omusambwa Namata, balina, balina omulongo Mayanja, balina ekitundutundu ky'Obwakaggwa Ensonyi, mu kitundu ky'Obwakaggwa ky'Obwakabaka Bulamu, Kaggwa, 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 ekitundu ekyo kikulu nnyo mu b'omutima. Era nga olwo n'oluyimba oluga nti Kaggwa yalayira ekiri mu ggulu bwe kiri bwatuka serikankana kyetondeka ekitooke ebbaale ekitulituli ekivuluba. Okitegedde? Kati obwo bwe Bwakaggwa Ensonyi. Era nga ab'omutima bano Kabaka abeera ababanja nnyo, era ab'omutima tebateredde okuviira ddala ku butaka bwabwe. Empewo ya Bulamu yabafuukira ezzike, ate tebafunanga muntu agibaterereza, wabula bagijinga nga bwe balaba. Era emirembe mu ssiga oba ssiga oba obutaka, obutaka bw'ab'omutima, emirembe abazzukulu b'ab'omutima tebagirina. Okitegedde? Okuviira ddala ku bajjajja b'abaana n'abaana n'abazzukulu tebalina mirembe lwa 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 kuteekerera mpewo eyo nga bwe balabye eya Kabaka Bulamu. Kale n'empewo eyo nkulu nnyo mu b'omutima, era y'esinze okubazinya akayirigombe. Ab'omutima bano balina omusambwa gwa Kiwanuka mukulu nnyo. B'omutima bano empewo yaabwe enkulu esinga obbayigira ensimbi ya Ddungu, era ab'omutima bano bwe batamanya Ddungu, Ddungu oyo ayita ne Kayizzi mu kitundutundu ky'ab'omutima bano, bwe batakulembeza nnyo Ddungu, b'omutima basobola okubulwa ekyokulya okwetooloola abazzukulu. Obutaka nno bulina kunywera bwe butyo. B'omutima bano baayitaba nnyo omusajja ayitibwa Muwanga Ssentuulo Ssebyoto. B'omutima bano bamuyitaba nnyo, era nga musajja mukulu nnyo mu kitundu kyabwe. Ab'omutima bano balimu olulyo olulangira, era nga bakongojjera ddala omusajja omukulu Kawumpuli. Okitegere? Kawumpuli omuyego bamulina, era nga ab'omutima bano batuddemu ekitundu eky'olulyo olulangira, era nga ab'omutima bano bakozesa nnyo emyeso egy'empiki mu mpewo zaabwe, mu byama byabwe eby'omunda, emyeso gy'empiki. Era ab'omutima bano tebatera nnyo kukuba mweso guno gwa nsimbi. Batera amasabo gaabwe okwetoloola abazzukulu emyeso gino egigendamu empiki. Ab'omutima bano balina omuti omukulu oguyitibwa omunnyango era nga tegwandibabuzeeko mu mbeera zaabwe. Kale gye baava ab'omutima bano baalina olulyo olulangira mu buwangwa bwabwe era nga baalinamu obwakabaka ab'omutima bano. Era omunnyango tegusobola kubula. Oluusi amaka g'ab'omutima oba singa babeera bakoze embuga okwetoloola abazzukulu, bandibadde nga n'ekimera eky'omunnyango, bandibadde n'ekimera ekya kawumpuli. Waliwo ekimera kiringa nga engabo ya Kabaka, naye nga kyo kya buggwa bungi ate nga buwanvu, kikula ng'engabo ya Kabaka. Ekimera ekyo ekya kawumpuli tekyandibuzenga mu nsuku zaabwe oba we basamirira. Ab'omutima bano balina ekituntundu kya Kabaka Muleeguza, era nga Muleeguza oyo mukulu nnyo, n'ekituntundu kya Ndahura, kuba ab'omutima bano si Baganda, wabula nti olw'okuba nti kika kya mutima kiri mu Buganda, olubereberye Buganda eno egatta amawanga amagatte, nti amawanga amagatte gagatta amawanga tribes ez'enjawulo, nti mu Buganda ebika bya myaka gya kumpi, wabula ate omuganda gwe gwasooka, ebika ne biryoka biddirira. Nti omuganda ogwo ojja kugusangamu bannamawanga bangi, nti olwaleero abali mu Buganda, nti Buganda muganda, Buganda buli omu muganda wa munne, Buganda it's a nation, Buganda si tribe. Nti ndi muganda, no, ndi muganda kitegeeza ndi mu muganda ogwa wamu. Buganda nsingazi, Buganda efaanagana nga United States of America bw'etyo. Kati Buganda ya nkizo ku bwakabaka obumu obuli mu Uganda wano. Buganda nnene, Buganda nsi, Buganda ensingazi, Buganda it's a nation, Buganda si tribe ng'abalala bwe bakyogera nti ndi muganda. No, oyinza okwogera nti ndi muganda naye ng'ate oli Mujaluwo, oyinza okwogera nti ndi muganda ng'oli Mukyoli. Ekika kya Bannamuŋŋoona, omwenge gwabwe omukulu amalwa tegalina bbabula ku bbali, ate ng'amawanga agamu tribes ezinywa amalwa muzimanyidde ddala bulungi. Namuŋŋoona okitegedde, era ndowooza ekinyonyi kya Namuŋŋoona olaba bwe kyakula kiringa kirugwala, kiringa kikyoli, bwe bityo ekinyonyi kiringa ekitali kya wano mu Buganda. Omanyi mu Buganda ekintu ekirungi kye tuyita ekiganda, ente ennungi ne bw'ebeera mwankole tugamba eyo ŋŋanda. Akata akabi buno obute bwe tulunda wano mu Buganda bwe tusiba ku miguwa nti obwo bunyolo. Kati ffe tulunda obuto obubi, ate kati ne weebuuza ate lwaki ffe tulina obunyolo, ti lwaki Abanyankole n'Abakalamojja ate be balina ezaffe eŋŋanda. Okitegedde, omuzigo nti muganda, buli kintu ekirungi nti kiganda. Okitegedde, akawala bwe kabeera akampi nga kagaana okuvaamu nti akakazi kanyolo. Okitegedde, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati mu mbeera ezo, mu mbeera ezo kati omukyala ono wa mutima, omukyala ono wa mutima, era nga ab'omutima bano mu bwakabaka bakulu nnyo, kubanga teri kintu kisobola kukola nga tekiri mu mutima. Okitegedde, muzzukulu wa Namugera Kakeete Bbaale, muzzukulu wa Bwanika, muzzukulu oba be batuuma Mwesezi, balina amannya mangi ag'enjawulo. Ekibira kyabwe kiyitamu omugga, era ng'omugga ogwo bw'oba onoogenda mu mbuga zaabwe gw'osooka okunaabako amaaso n'osaba omulongo Mayanja okwerulira n'okwanjululiza ebiddako. Awo n'oddako n'oyingira ekibira n'osanga embuga ya maama, maama oyo agabulwa mata, maama Namata. Ate awo n'osanga embuga ya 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 oba ya Bwanika, ndowooza okitegedde, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno bazzukulu ba Namugera Kakeeto Ebbaale. Kale nkunnyonnyodde mu bufunze ekikwatagana ku butaka bwammwe. Ab'omutima bano balina ebintu bye batamanyi, ebyama ebiri ku businziiro bwabwe ng'obutaka, gamba nga empuku yaabwe okutudde obusinziiro. Empuku yaabwe eyo etudde mu kibira, ate ng'empuku eyo ekola enjawulo n'ewatudde olubiri lw'ab'omutima, nti empuku etudde mu kibira ate olubiri lw'ab'omutima lutudde ku kyalo oba ku butaka, kubeera nti waliwo distance. Empuku eyo etuddemu ebyama. Ab'omutima bano be baweeka b'ensi eno, era nga obuweeka buno butudde mu lwazi wansi olukola obwakigongo, era ng'empuku eyo erina olwazi olugulumidde wakati ng'oyingira mu mpuku eyo. Olwazi olwo lutuddemu omulongo Kigongo, wabula ab'omutima bino tebabimanyi, kubanga oyo omulongo sirowooza nti bamubikka. So nga yandibadde ng'abikkibwa engoye ezitudde mu mabala ana: ebbala erya kyenvu, ebbala erya kiragala, ebbala erimyufu, ebbala eryeru. Yandibadde ng'abikkibwa. Ab'omutima bano jjajjaabwe yali mwesi wa myeso, jjajjaabwe omubereberye yali mwesi wa myeso, era nga ab'omutima bano balumwa nnyo envunza. Ako eyo nnono etudde mu beesi b'emyeso. Omutima bano balumwa nnyo envunza, era ng'abaasooka baalumwanga nnyo n'ensekere, kubanga omusambwa gwa Kabaka Ndawula gwa ab'omutima bano gubabeera bbize nnyo, era nga batambula n'omusambo oguyitibwa Mahinda. Era nga ab'omutima bano bwe baba basamidde obulungi baba n'endiga enjeru ng'eriko ebibala ebiddugavu ku mutwe oba ku maaso. Eyo endiga ya Mahinda. Ab'omutima bano babeera n'endiga emmyufu. Ab'omutima bano, lwaki mbonaabona noono? Kenzire ku bubaka bwe, kanzire ku bubaka bwe, kanzire ku bubaka bwe. Kale kale kamuyambeyo ne kano. Ab'omutima bano olwaleero bakozesa embugo nti Baganda, Baganda, wabula okumanya amawanga gaabwe bamala kusamira ne balyoka bamanya eggwanga lyabwe. Ne kati olwaleero Baganda, bw'ogenda ebulyambwa olyambwa, abantu bangi nnyo be bazze baziika mu mbugo. So nga olubereberye ab'omutima bano tebaamanya mbugo, olubereberye baayambalanga ngoye era babaziikanga mu ngoye. Olwaleero ekitundu ky'embugo kye balina okuyitamu ate ne kyogerezeganya n'ekitundu eky'engoye. Era ng'ow'omutima ono omusoosa lubugo bw'aba mukyala olwesibye omwami kifundikwa, wabula omukyala atambulirako ekikoyi ekyeru n'omwami atambulirako akakoyi ke tuyita akaliisa. Wabula ebyo ow'omutima ono bw'agenda asamira ennyo ennyo ennyo, olubugo olwo lutuuka ne luwummula. Ow'omutima ono atuuka n'ayambalira ddala omusanana gwennyini ogw'Ekinyarwanda, so si ogw'ekiraalo. Era ng'omusanana oguweebwa omuzimu omukulu ku mukyala nga wa mutima, alina okuba ng'atunze sikaati, ayambaliddeko ka bulawuzi, ate nga yeenagidde. Baba n'ominagiro, baba n'ebintu ebisibe ku mitwe, gamba ng'embira, mu bulago, ku mikono ne ku magulu. Be b'omutima bano. Ab'omutima bano, lwaki kikoma wano? Empagi yaabwe yalu, oba njogere ku nnyumba yaabwe, kuba kati ojja kusanga embiri z'ab'omutima zino ennyumba bazimba za kiteeteeyi. Kati Lubaale anaatereera ddi? Bazimba za biteeteeyi, za bisasi. Kati Lubaale anaatereera ddi nga tebalinaamu nnyumba nkulu? Waakiri bandizimbye ez'ebisasi, ez'ebiteeteeyi, ne bazimbamukko ennyumba ey'ekisuuwa, kubanga y'ennyumba enkulu ey'ekisuuwa. Ey'ekisuuwa etegeeza nti yonna ebeera ebikkiddwa ssubi, nga mu maaso wano wokka w'olaba akasasi, nga olabako n'akadongo wano nga ku mulyango. Empagi yaabwe esusumbulwa ebikuta yonna, ebeera ya musambya, esusumbulwa ebikuta yonna. Wansi etekebwamu amata, entungo, obulo, bijanjaalo, empande, netekebwamu omusenyu gw'ennyanja, amayinja g'ennyanja. Okitegeera? Be b'omutima bano. Empagi yebeera eriisibwa omuzigo. Ennyumba eyo yonna etimbibwa engoye enjeru munda. Ennyumba eyo ebeeramu ekitanda kya kkomerera, kubanga Namugera olubereberye yasulanga ku kitanda nga kizimbe buzimbi na miti, nga kya nkondo. Ye nnono yaabwe. Namugera yali muntu, naye Namugera obujjajja bwe bwali, obujjajja bwe bwasulanga ku kkomerera, nga kkomerera eyo ya mmuli. Okitegedde? Bataakozesanga mmuli, baateekangako bino ebintu bye bakomboozaako ensansa ebiva ku lukindukindu, okwo kw'osika ensansa ku bintu ebyo ebibeerako ensansa ebyo, obikuŋŋaanya nga bingi ne bikola ng'emmuli. Kati ebintu ebyo baabaganga ku bitanda ebyo. Kati oyinza okusanga olubiri lwabwe nga kati kati abazzukulu banaatereera ddi? Era ky'obola nti obutaka butundiddwa buweddewo mu buli bika, mu buli butaka, olw'ensonga nti ababituddeko tebasobola kumanya byama byamu. Ye lwaki mbonaabona n'ono? Kubanga alina ekirooto kye yampadde, ate nga ndaggana birala. Banne n'okulokopya kuno, omuntu n'oyogera nga leediyo, n'oyogera ng'ekyalaani, omuntu n'aba nga gwe baasala akanyatta, omuntu naye n'atuuka ne yeetya. Gamba nze simanyi na kumanya oba bino baabindoga. Omuntu abeera nga gwe baaluga, n'ayogera kuno na kuli bye bataamubuuziza, omuntu n'alandagga n'ayogera kuno na kuli. Banne awuliriza n'atuuka n'okwetamwa ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Naye ndowooza okwogera nga leediyo kuno, oba maama eyakunsiiga, omukazi naye yali ayogera. Naye kale bwe mba nga nabijja ku ye, kasitaani mutabani we, ekizi kifaanana akinywedde. Kakati gwe oba omanyi onoofaananayo omulala, ekizi kifaanana muni, ekizi kifaanana akinywedde. Era ogenda okulaba omuzinga muwumbo guli awo nga munene nnyo, nga gulinga ogupamiddwawo enjovu. Ogenda okulaba omuntu agunyedde nga naye ekifeesi kye kinene, alina ebitama binene. N'otunuulira omuzi, n'ojja amaaso ku muzi, n'otunula ku kikazi ekipamyewo, n'ogaa kituufu, oyo mukagundi yapamye wano. Bintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati ono omukazi ow'omutima agamba nti yabadde ku kyalo kyewaabwe. Ekyalo kyewaabwe ne zireeta emmotoka nga njeru nga Pajero. Pajero, Pajero old model. Kati Pajero eyo omukyalo ono agamba nti yabaddemu taata we. Ogambye nti mwabaddemu taata wo nga mulimu n'omusajja omunene nga muzungu, nga waliwo n'omuvubuka atudde emabega. Kati Pajero n'eyimirira we mwabadde. Kati taata wo n'akubuuza nti ggwe muzze eno mwetuddeko, eri bwe munaasanga emmere eweddewo bagenda balyako emmere. Okitegedde? Kati ako akatuntundu teyabadde taata wo ono gw'omanyi akuzaala. Oyo taata Kabaka Bulamu y'atambulira mu mmotoka ezo zi Prado zi Pajero. Oyo taata Kabaka Bulamu ng'ali n'omusirikale we Kiwanuka. Omusajja yabaddemu omunene omuzungu oyo Kiwanuka. Okitegedde? Omusajja yabaddemu omunene omuzungu oyo Kiwanuka. Taata eyabadde avuga oyo Kabaka. Okitegedde? N'akugamba nti muzze eno mwetuddeko, tomanyi nti eri babalyako emmere. Kati bakugamba ggwe by'olimu obireke. Dda ewammwe ku kyalo osamire. Dda ewammwe otuukirize ensonga za bajjajjaabo. Genda ewammwe otuukirize ensonga za bajjajjaabo. Genda osamire, genda otereeze ensonga, tereeza lubaale, tereeza emizimu gyo, tereeza obwakabaka, tereeza kabaka, tereeza lubaale. Agambye muzze eno mwetuddeko, tomanyi nti eri emmere bagimalawo. Taata nga yakugamba, ogambye emmotoka Pajero ezze nga njeru ng'etuddemu taata, mutuddemu n'omusajja omunene omuzungu nga mulimu n'omuvubuka omulala. Omuzungu oyo Kiwanuka, taata Kabaka Bulamu. Okitegedde? Kakati ogenze okulaba ebadde emmotoka ng'efuuka endogoyi. Tubagambye endogoyi y'entambula ze zimu ku ntambula ez'emirembe ez'abali ba ssente abagagga. Abagagga fugge bw'alaba eby'okutambula byonna biweddeyo, emmotoka aziguze, loole aziguze, pickup aziguze, omugagga addamu kweronda ng'ateeka ndogoyi waka oba embalaasi. Kati endogoyi ezo zonna ntambula za Kabaka Bulamu. Kwalira obulamu. Ogambye emmotoka Pajero erimu taata erimu n'omuzungu n'emala n'efuuka endogoyi. Kati ndowooza olaba lubaale gy'akutwala. Ennambika ezimu mubeera muziina ku mitwe lwakuba mwesulise ate muli babuyabuya, temunoonya kumanya kimala, mulinda kulwala, mulinda kubonaabona, mulinda mirembe kuggwaawo, mulinda mirimu kuggwaawo, mulinda ssente kubakalira mu nsawo ne mulyoka mutambula munoonye lubaale. Kati ennambiko nzikuwadde, oyo Kabaka y'akubanja. Bikka Kabaka, tegeera Kabaka, noonya Kabaka, weezuule, weenoonye ng'embeera tennaba kukujjirira nga mbi. Okitegedde? Kakati awo bw'ovuddewo, ebadde endogoyi ogenze okulaba ng'efuukamu ekigaali. Olaba emitendera esoose Pajero nga njeru n'emala n'efuuka endogoyi, ebadde endogoyi n'emala n'efuuka ekigaali. Ekigaali kibadde kya mipiira esatu. Kati Kabaka akugamba nti lubaale we atudde ku busatu. Okitegedde? Atudde ku masiga asatu. Taata, maama, baana. Taata ne maama n'abaana. Okitegedde? Kabaka Bulamu, maama Nabinene, baana. Kabaka Ndawula, maama Nandawula, baana. Okitegedde? Kiwanuka, Kiwanuka, maama Nabawanuka, baana. Mukasa, maama Namukasa, baana. Bwe busatu, buli musambwa gutudde mu busatu, ge maka g'emisambwa. Kati ebadde Pajero nga njeru efuuseemu endogoyi, n'omwana omuto aba akitegeera. Endogoyi n'efuukamu ekigaali. Ekigaali kibadde kya mipiira esatu. Emipiira esatu kwe kutambuza ensonga ng'ozitambuliza mu busatu, kubanga emipiira esatu gye gitambuza ekigaali. Emipiira esatu olina okutambuza ensonga nga zitudde mu busatu ku masiga asatu. Maama Nambi Nantutululu bakazi lwendo. Okitegedde? Atudde mu busatu. Kati ggwe oliko obwa Nambi Nantutululu bakazi lwendo, oliko olubereberye, oliko abaana n'ebyana, olina ebyana ebyewalula ebisota, ebitimba, ebinyenyenkule ebyenjawulo. Okitegedde? Si be bano abaloota ekiro nga mukazi yeebaka yeebambye n'aloota ekiyenje nga kimuyingiddemu kasolo. Anti abakazi abamu tebasula mu mpale, kakati ate abamu beebamba. Agenda okudda engulu ng'ekyenje kimuyingidde mu kasolo, ng'eno kireseeyo bugulu. N'alyoka ayaayaana nno, ate oluusi mu nnyumba temulimu amuyamba, ayinza n'okukwata magalo n'akisikayo. Kitegedde? Banne mwewumbeko abakazi mwe mwebaka. Kitegedde? Abantu abamu ebyenje bibayingira, n'olya kintu nga kyenyenya munda, naye ng'olowooza oba mulimu kiki oba kisulo oba abamu nno n'akugamba nafunye olubuto, kumbe guyenje eka gwamuyingidde. Beebaka bubi. Banne nno nange nno nnondobereza. Kati ate ebyo ate wabula ebyo ate kambiveemu. Kuba bisesa ekiyenje engeri gye kiyingira omuntu, n'ebyenje nno nabyo nno bibulako eby'okukola, era kiraba kuyingira awo. Okimanyi nti omukazi bw'aba yeebase, ensiri era zinoonya kifo ekyo nazo we zirya, we ziruma. Eno yonna nnaku feesi zirekayo kasita abeera nga yeebase bubi, era n'ensiri osanga ziruma okwo. Aha, kakati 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 omukyalo ono nga tuzze ku bubaka bwe, ekigaali kya mipiira esatu, ebadde emmotoka Pajero njeru n'efuuka endogoyi, endogoyi n'efuuka ekigaali kya mipiira esatu. Kati abadde ali awo nga mwannyina Sseruyange akituddeko. Omukyala, mukyala gwe ogambye nti olina mwannyoko nga ye Sseruyange. Kati endogoyi bw'emaze okufuuka ekigaali kya mipiira esatu, mwannyoko n'ajja n'akituulako. Kati mwannyoko mubadde mukkirira nga mugenda ewaka, ne musanga akakubo nga katono, mwannyoko ekigaali n'akivaako, Sseruyange n'abagamba mujje tugende ekigaali tujja kukisanga, mmwe ne mugaana. Ye Sseruyange ne yeeyongerayo. Kakati otegeera ki? Sseruyange alitambuzaako by'atambuzzaako. Ekitundu ekinene, ekitundu ekisinga obunene kikyo. Sseruyange atudde ku kigaali nga mugenda wammwe. Ne musanga akakubo akatono akakkirira ewammwe. Sseruyange n'agamba ekigaali tukireke wano tugende. Sseruyange mwannyoko. Kaakati ggwe obadde ne Babirye. Babirye ye maama Nandawula, ye nnyota mw'otudde. Kabaka Bulamu akubanja naye ennyota mw'otudde nnyota entuufu. Maama Nandawula, omusirikale omukulu Kiwanuka. Otudde mu bwa Ndawula, Kabaka Ndawula ye bbaawe omukulu Kabaka omukulu ate Ndawula mu b'omutima atudde ku mwaliiro gwe gumu ne Lubaale Mukasa. Era nga mu b'omusambwa Kabaka Mukasa y'alisooka ku mutwe gwe okulamula. Okitegedde? Kati obwakabaka bwo butudde mu masiga asatu, Kabaka Ndawula, Kabaka Mukasa, Kabaka Bulamu. Naye omusambwa gukiggula luggi oguteekawo ekitangaala mu b'omutima, Mukasa. Okitegedde? Ate Kabaka Bulamu kkubo. Ky'ova olaba nga ku butaka bwammwe mu b'omutima nti mwabulwa essanyu, emirembe, abazzukulu okwetooloola ab'omutima abo. Naye nga obuzibu buva ku butaka, ku mulandira, ku kinyusi Kabaka Bulamu yabalema okumanya. Okitegedde? Kati ate nga Kabaka Bulamu lye kkubo okufuna emirembe n'okusamirira ebisigadde n'okutereera. Okitegedde bulungi? Kakati mu mbeera bwe zityo, Kabaka Ndawula atudde ku mwaliro gumu ne Lubaale Mukasa. Kabaka Bulamu just kkubo. Era Kabaka Bulamu bw'omala omumutereeza ye ng'akusaba ekyoto kye wali n'embuga ye, ye ng'asirika. Kati Kabaka Ndawula ne Kabaka Mukasa bali ku mwaliro gwe gumu mu mbuga omwo, mu mbuga zammwe ab'omutima, oba abazzukulu bazimbye embuga ludda wa oba waabwe oba ku bika bwe bityo. Okitegedde? Kakati ogenze okulaba ng'osigadde ne Babirye. Babirye ye, ye, ye maama Nandawula. Nakato ye maama Nabinene. Kato, Kato ye Kabaka Bulamu. Nakato ye maama Nabinene. Waswa ye Kabaka Ndawula. Babirye ye maama Nandawula. Kakati ku kigaali osigaddewo ne Babirye. Wabula Sseruyange mwannyoko n'abalekera awo ekigaali, abagambye mujje tugende mmwe ne mugaana, ne mugamba ffe tusigala ku kigaali. Era ye Sseruyange ne yeeyongerayo n'akkirira mu kakubo akatono. Okitegedde? Otegeera ki? Nti Sseruyange ajja kukwatamu mu nsonga. Okitegedde? Olina mwannyoko, oba Sseruyange oba Sseruyange simanyi, wabula abamu ku bannyoko. Bwe mugenda okusamirira lubaale oyo, kugenda kubeerako Lubuga ne Ssenkulu. Mwannyoko alituulanga mu kitundu kya Mayembe, olituulanga mu nnyumba ya Lubaale. Lubaale ajja kusamirira omwana ow'obulenzi n'ow'obuwala. Wabula omwana ow'obulenzi ekitundu kye kimpi, kubanga omwana ow'obulenzi wa kukongojja Muwanga. Wakutuulwako mayembe. Kati ekitundu ky'omwana ow'obulenzi kimpi, era kyova olaba nti mwannyoko bw'atudde ku kitu ku kigaali eky'emipiira esatu alinako w'akikomezza, ye n'akivaako ne yeeyongerayo, mwe ne mukisigaza. Obadde ne Babirye. Babirye just musambwa. Gwe ng'omuntu gwe obaddewo, Babirye atudde mu ggwe. Musambwa oyo Mwama Nandawula otudde mu nnyota ya Kabaka Ndawula ekkalidde. Kakati gwe ky'ovudde okwata ekigaali ne Babirye ne mukitwala paka waka nga muyita mu kakubo. Bwe mutuuse waka musanze, Bwe mutuuse waka musanze oluggya lujjudde emmwanyi. Babagamba ki? Nti ensonga ze mugenda okutambuza eza Lubaale zitudde mu busatu, nti ze zigenda okuzzaawo obwa Sseruganda, obumu, obutabaganyi mu kika kyammwe, ze mmwanyi ze musanze enkalu mu luggya. Okitegedde? Mugenze okubikkula ku mmwanyi ezo ng'ate wansi waliyo emmyufu. Kye kituntundu kya jjajjaffe Kiwanuka kye twogeddeko, wansi ng'ate waliyo emmyufu. Okitegedde? Kye kitundu kya jjajjaffe Kiwanuka kye twogeddeko, era buli oloota emmwanyi emmyufu oba olaba Kiwanuka. Era buli obeera ng'olina ekintu ky'osaba ng'okyagala mu bwangu, okwata mmwanyi z'engedde n'ogenda ku mukoko oba mu mbuga ya Kiwanuka. Ez'engedde, emmwanyi eza kiragala zitegeeza bulongo, ezikyali embisi. Ez'engedde zitegeeza Kabaka, Kabaka jjajjaffe Kiwanuka. Eza kiragala embisi zitegeeza bulongo. Ate enkalu enfumbe ze mugatta. Kati oluggya lwammwe lubadde lwanikiddwamu emmwanyi. Okitegedde? Ze zitegeeza obutabaganyi, obutabaganyi, omukago, okuzzaawo omukago wakati wammwe ne bajjajjammwe n'obutabaganyi. Kwe kusanga oluggya lwonna nga lujjudde emmwanyi oluvannyuma lw'okutuusa ekigaali ekyo awaka. Okitegedde? Kakati baba banja, baba banja okuzzaawo ensonga nga bwe zaali. Kati olwaleero muteekwa okuba temuli bumu, muteekwa okuba mwekutudde kutuddemu, mulinamu abali b'enkwe, mweyogerako, temukkanya kye kimu, omwoyo si gumu. Okitegedde? Mwekutulakutulamu, mweyawulayawulamu mu kika kyammwe okwetoloola amayumbwa ga bajjajjammwe. Babagambye mumanye, sooka omanye taata ajjidde mu pajero, pajero n'efuuka endogoyi, endogoyi n'efuuka ekigaali. Mutambuze ensonga ezo mutendera ku mutendera, ensonga ezo zitudde ku masiga asatu, lubaale oyo wa lubereberye, lubaale oyo wa mbiri, lubaale oyo wa nsozi. Bwe munaamanya ekituntundu ekyo, bwe mulimala okutabala mulizza ensonga ezo ku kika, kwe kulaba ng'ekigaali okikkirizza mu kakubo nga kidda waka we babazaala. Kati wabazaala mu luggya osanzeewo emmwanyi enkalu nga bazaanise oluggya lwonna nti mulikomyawo obumu, mulikomyawo obutabaganya, mulikomyawo obumu obwaliwo ku luli, muzzeewo empagi y'ekika, muzzeewo ekiggwa ky'ekika, muzzeewo lubaale w'ekika. Wabula lubaale w'ekika mulina kusooka kumanya taata abadde atudde mu pajero, pajero n'efuuka endogoyi, oyo yenna kabaka. Okitegedde? Kabaka endogoyi n'efuuka ekigaali eky'emipiira esatu. Mutambuze obusatu obw'olubereberye. Lubaale wammwe atudde ku bulongo. Lubaale wammwe si wa kwazibwa, si wa ŋŋoma, si wa ku basawo. Lubaale wammwe wa mbiri, wa nsozi. Okitegedde? Wa lubereberye atudde ku butonzi. Lubaale oyo atudde ku bulongo. Mumutegeere musobole okuzzaayo amaanyi ku kika. Ku kika wabalindiridde okuzzaawo ebyo ebyaliwo, ze mmwanyi ziri ze musanze ennyingi. Mugenze okubikkula omwaliriro wansi nga waliyo waliyo emmwanyi ezengedde emmyufu embisi. Kati oyo musirikale Kiwanuka, era nga ab'omutima tebasobola kusamira nga tebalina mukooko we ku mbuga yaabwe oba ku nzija zaabwe. Omukooko we gwe muti ogusookerwako nga tebannaba kugenda nnyo wala, kubanga tebasobola kubeera na bwakabaka nga tebalina mukooko we ku luggya oba ku mbuga ya Lubaale oba ku luggya lw'embuga ya Lubaale. Okitegedde? Kakati ekivudde mu ekyo n'osangayo muganda wo omuwala nga ayitibwa Nalubiri. Okitegedde? Kati gwe togenda kuba musawo muganda, wabula ogenda kuteekawo lubiri. Mwe muli ba lubiri ku kika kyammwe, bajjajjammwe baabanga n'embiri, era ndowooza nabagambye nti Namugera Kakeete Bbaale edda mu lubaale oyo oba mu butaka bwammwe oba mu lulyo lwammwe mwalimu obwakabaka. Kati kwe kusanga Nalubiri wano w'osanze emmwanyi ewaka, ogenze okulaba nga Nalubiri alingiriza mu ddirisa. N'omubuuza ate ggwe eno watuuseeyo ddi? Nalubiri n'akugamba ggwe omanyi ebyama ebiri wano, omanyi ebyama ebiri mu kisenge wano. Okitegedde? Lubaale wammwe atudde ku byama. Ne bwe munaazunga ku basawo temujja bizuula okuggyako nga mutegedde bwino ali ku mitwe gyammwe. Okitegedde? Kye kireese Nalubiri. Kati gwe togenda kuzimba ssabo limu, mwesibe bbiri ng'ekika kyammwe, kola ssente ng'omanyi nti mugula ettaka eggazi. Lubaale oyo alituula ku kitundu ekyenkana eka. Okitegedde? Y'oli Nalubiri gw'olabye mu ddirisa, Nalubiri muganda wo. Nalubiri kitegeeza ki? Oyo maama Nalongo akutuddeko era y'ono aleese Babirye wano. Babirye gw'obadde naye wano ku kigaali, Babirye ye maama Nnaalongo. Kati oli Nalubiri ajjidde mu kitundu ekya maama Nnaalongo n'omuzimu. Omuzimu ogwasamiriranga lubaale wammwe gwatuulanga mu mbiri. Kati kye kireese omuganda wo oyo omuwala ng'ali mu ddirisa akulengera nga ye Nalubiri. Muganda wo oyo Nalubiri, toloota oyo muganda wo gw'omanyi, wabula Nalubiri musambwa muzimu gwambadde ebitundu bibiri mu muntu omu, gwe gukulaze ekintu ekyo ne gukulaga erinnya Nalubiri. Nti bw'oba osabira lubaale ono ng'oli mugayaavu ng'omanyi nti mulizimbawo essabo limu, oswadde. Mulibeera n'olubiri nga lulimu enzimbe nga 12, ebyoto nga 18. Ekyo kye kikulindiridde mu maaso, weesibe bbiri. Oli muntu wa bibugo, oli muntu wa kubeera musiru buli budde, kubanga asamira lubaale buli budde aba musiru, tokyala, tokola ki, tovuma, toyomba, tologa, bintu ebifaanaganako bwe bityo, teweetegeerera ekyokulya kyonna lubaale yakireeta, omala kukuba mavi ne bw'oba onootambula, omala kukuba mavi, okitegedde, bwandibadde bujoozi bwa lubaale, naye ate ffe abamu tukiyita kitiibwa kya lubaale nti yakyesigaliza, Ne bw'okongojja otya lubaale, ne mukongojja emyaka mingi, bweweegeziwaza lubaale akutta, osigala oli musiru nga be bakama bo, be bakitaabo, bajjajjabo, bassengabo, bannyoko ba lubaale, kubanga be batuwangaza, be batuwa ekyokulya, be batukuuma okututaliza entalo abalabe awamu n'ababi. Okitegedde? Kale no basigala bakama bo buli budde. N'olwekyo oyolekedde ebibugo, oyolekedde okutuulanga mu kasubi mu kisiikirize ekya buli budde. Ffe twetuulira mu bisiikirize, akasana tekatuwokya. Okitegedde? Tubeera mu miti, tubeera mu mirembe, ze woofiisi zaffe, bibira, ettale. Okitegedde? Ebintu bwe bityo. Tetulina tubanja. Okitegedde? Abalabe bagenda ne bajja ne batugiraagira, mulaba akukonkako bukumbu nkuyege kujji, tubeera tetusoboka. Kasita osamira obulungi, kasita osamira obulungi n'oyitaba bulungi ebintu bya bajjajjabo nga bwe biwulidde mu nnambiko, olibeera tosoboka. Abalabe babeera bajja, tubafuna abalabe okuva mu nsonda ez'enjawulo, bano bali bali babeera batukongokako bwe bagwa. Nkitegedde? Ebintu bwe bityo baba tebasobola. Amaanyi ago olina okugayitaba n'obeera nga buli mulaba akwerijjako agwa bugweri bbali nga tebakusobola. Okitegedde? Babeera beewuunya, babeera balaba okula buli budde ate nga bo tebakula. Bintu bwe bityo. Kakati kola nnyo osobole okutuukiriza ensonga z'abajjajjaabo. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo, abakuume liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.